Celebrity track called Alan Cruz, and of course tuli mwana mulenzi John Blaq press conference ewedde olunaku olwaleero show eyengedde ennaku z'omwezi abiri meka abalabye mugamu ba celebrity track Okay. Bebaza okunjagala n'okumpagira leero press conference tugimaliriza era concert eri ennaku z'omwezi nga 29 November egenda kubeera ku Freedom City then nga 3 tugenda kubeera ku Transafrica Ejjinja then nga lumu tugenda kubeera ku Agip Motel e Mbade. Yes, weetegese otya okwetegekera ddala neetegeeza kuba era ne ba sponsors weebali ba promoter nabo bali mu kupushingira ddala Ekivulu bano abategesi so John Blaq the African boy just ndi wano ntandise rehearsals kyolina omanya kigenda beera ddala kyamaanyi omuziki gugenda bakubo. Yes, omuntu yaligambye John Blaq tokedde nsikedde okukola concert sikedde okusinziira nti buli kimu kiba n'akaseera kaakyo ate engeri nyingi gy'osobola okuttamu emmese waliwo ate buli omu aba n'entegeka ze Mukama ze yamutegekera ngera yebagamba nti mwana mutazze mangu era kati abamu bagamba yazze mangu ate kati ategese mangu so obeera ne Mukama buli kimu kikwanguyira tosobola tegeera ntegeka za Mukama. Yes, eno concert etegeeza ki eri John Blaq tegeeza kyamaanyi ejja kuba aliwo level kwenzije niwabawo level kwenziza ekyo kyongera ddala amaanyi era kiba kinyongera amaanyi kiba kinfulira ddala omuyimbi ow'amaanyi ennyo kubanga kati era tulina okuwanika bendera ya Uganda tetulina focusinga wano naye singa gye ngenda bagamba omwana ebisaawe yabikubanga omwana abantu abeebabe bamwagala n'abeera nange nja beera nga bakenzo batravelinga bakamirirwamu batuuka ba good life batuuse buli wamu ekyo wetwongerera gaba madaala bali wano kati naffe tulina kwongerayo ddala. singa concert eno eba ewedde John Blaq kikyozzaako after getting this money ng'ebadde successful? Actually, I'm not looking at money right now. I'm looking at my fan base. I'm looking at strengthening my branding at John Blaq. Sente zijja kujja luvannyuma naye kyenfaako saa zino kulaga abantu abo doubting nti John Blaq kituufu muyimbi w'amaanyi nti John Blaq kino asobola okukikola then kati ebirala bijja kujja luvannyuma naye ng'era nti John Blaq ntunuulidde muziki muntegeredde ku muziki ngenda bakuba omuziki then ne company ejja kuba expanding nange neegomba okubeerako nga Diamond nina Wasafi TV nina Wasafi Records nina kino na kino nange neegomba okurecruitingako ku baana so bino byonna bitandika ssaawa zino okuba ekyo tuli mu kikuba kukyambusa inshallah buli kimu kiba kiyiseemu awo company ejja ku expanding nga John Blaq brand ejja ku expanding bintu bingi mujja okulanga biva John Blaq kino kirooto kibadde kino ekirooto kye kya concert omaze nakyo bbanga kimuli eri ng'okyewulira ekirooto nakirina niwe nali sinnatandika kuyimba ani gwe walabako ng'akola concert n'ogamba wow I wish one day one of the concerts zozola Abannayuganda nga bakola n'ogamba I wish one day I could have something like that? abayimbi bangi bakoze concert ba good life 10 years already and Wizo kyakwata nendaba Dr. Jose Chameleon concerts zonna zibadde successful nendaba abasajja nga babebe cool bakikoze Bobby bakikoze kitegeera so n'abayimbi bana abato Chosen Beck naye yakikola naye neŋŋamba that's really nice Traffic Family kanga naye ategese kiragira ddala okwekkiririzaamu okubeerawo tali kati fe abavubuka ndaba omuvubuka nga alina kyakoze nange kiba kinzizaamu amaanyi kyobola nange navayo neŋŋamba let me put up something for my fans bajje abo abanjagala abawagizi bange naye kambatiro kembatira ku nkomerero y'omwaka kubanga byonna bigwera mu bawagizi y'ensonga ku lwaki wetuli music omulungi gw'olina n'amaanyi amangi g'olina mu bantu essaawa zino n'abavubuka okutwaliza wamu what's behind you kye kisinga okupushinga okukola music omulungi of recent nalabye waliwo ka video akatraining ku social media waliwo eyafudde n'alaama n'agamba John Blaq y'abaazannya before they bury me John Blaq music should play wakalabyeko? Nakalabye actually I was so surprised naye era kati waliwo njukira waliwo nagenda UK omulundi gwange gwasooka ali omukyala eyantuke n'agamba omwana wange yasanyala tasobola nakutambula eva abeera ku buliri naye namuteerako kamakanika yawulira akayimbako kamakanika yawulira bulungi nomulanga yenyeenya nga akulaga essanyu newabaawo n'omuzadde yangamba mwana wange muto but I wonder why is listening to your music all the time mwana wange ayagala nnyo music so simanyi naye omanyi ekintu kyonna obanga okulembeza Mukama Katonda waliwo ekyenjawulo ekikubeerako nze John Blaq asikowana but I have God behind me he's always with me so olaba music gwenkola bangi ayingira mu mitima gy'abantu sigamba nti gospel music but people love it abayingira ddala ne banyumirwa ddala ekyo kyenkola so ekitiibwa n'ettendo mbiddiza Mukama Katonda kubanga nze mbikola nga simanyi nti bwetyo ebijjo bbeera naye ate bikomenkeza biriwo ebityo so Mukama w'amaanyi. For the background Jova we believe you come from the east oli Musaada Musoga abaana abali e Busoga
abalina talent nga benda okwemba obulamu babutandikire wabali ebujiri abali eganga ebirooto bingi n'ebiri ebusoga eyo so abaana abo oba inspiring zotya abaana kyesolo bakoba kwekiririzaamu no matter where you coming from oba oliwo oba olidindo oba oliwo oba olialuwo oba oliguru ekintu kiri nti wekkiririzaamu olina okuba nga wekkiririzaamu omuvubuka naye naali eyo kitandika niiwe olina okuba wekkiririza mu Katonda mubaina abasaada bava mu nfuufu bajja mu marathoni bawangula emidaali mubaina abasaada ba Eddie Kenzo babaina ku digeto wano bajja bawangula DBET bawangula the awards bali organized kati ne Mbade bediri mu movies you know so ekyo kiba kyamaani no matter where you're coming from you can make it as long as you believe in yourself stay focused and believe in God put God first put God first mu interview yetwasemba okuba nayo watukoba nti ova mu family endavu mperano on this concert tuli kubona mama ni baba bona bali kwida of course baida kubaawo bena baide banumire mutabani waiwe kyekiroto ky'omuzadde yenna okulaba okulaba omwana we nga alina waatuse nga alina kyamaking nga ali productive kyekiroto kya buli muzadde ekibuzo ekisemba bagamba John Blaq yakwata baganda be yasa on board okummanajinga John Blaq lwaki yakola ekintu ekyo for the first time soko kinyonyola abantu why did John Blaq John Blaq yafuna baganda be lwaki beyasa kubo lwaki wafuna ba managers abalala abatali baganda bonga abayimbi abalala ng'abayimbi abalala kyanjawulo nnyo era buli omu aba ne life story buli omu aba ne life cycle gy'atambuliramu kaze John Blaq ngadi African boy era bambereddewo from the start babadde baganda bange kulwaki ate mbamba kyusa ate nenfuna abalanga ate baganda be bandaga they can make it yes ekiriwo olina okurecruitingamu abantu abalala company negejja kuba ntasobola bika ne president asobola kumaliriza bintu mu ggwanga nsonga zonna muntu omu kintu ekikoma okweyongerawo okoma okurecruitinga but tolina kwerabira gye wasookera maliriza nga otubuulire ennaku z'omwezi abantu bajjukize ddi and kiki baba basuubirako olunaku ennaku z'omwezi nga 29 November tugenda kubeera ku Freedom City ennaku z'omwezi nga 3 tugenda kubeera ku Trans Africa ejinje ennaku z'omwezi nga 1 tugenda kubeera ku Ajip Motel mwena munambako obulamu bungi mujje mumbeerewo mujje mumpagire mujje omusigo genda kuba gw'amaanyi I need you. That's John Blaq and of course wetu badde celebrity track twagamba buli kimoja kubo kifuna so long as obeera ngo subscribing obeera naffe bingi nnyo bye tuba tukuleta Alan Cruz Mr Handsome Smart as you can see me waliwo omusajja devotion omusajja afa bamuyita batya yakava Australia yatuletedde bino ebikumba Cloud waliwo omusajja afa bamuyita Cloud yakava Australia yakikubye ekikumba nakituleetera kyamaanyi nnyo engato y'amaanyi nnyo eri mu dollars nga 57 awo bolaba lamu awo ojja kubanga ombuulira Alan Cruz is my name subscribing Instagram nonyako official Alan Cruz buli kimu kijja kubeera kyangu nnyo Divosh matovu kamera kwali Instagram akosta sa Divosh omunonyako omusajja wa NRM nnyo era gwamwagala genda ku Facebook ononye Divosh oba nonya Rock TV ku Facebook awo ojja mulaba abeerako nga streaming ebintu awo live lungi Alan Cruz is my name Mr Handsome as for now I stand out bye bye